Libade sanjirele kerezia yomtokuru Joseph Nabbingo nga Msenyori Gerard Kalumbo wa Christ the King agate migogo jabagule sato no kwa wane vikumibina komuna ya Confirmation. Kuyigiriza Msinyori Kalumba akuutidde abakristu bonna okwekenneenyanga obubonero bw'omwoyo mu yeeyolekere eri abantu. Obubonero bwe baali balabye nga balaba Yesu awonya abantu, okuwonya abantu ne kafuuka kabonero. Akabonero akategeeza nti ono alina ki? Obuyinza. Ategeeza nti amasakramento ag'enjawulo gamu ku bubonero obwoleka omwoyo era wano waakuutidde abagatiddwa okwolesanga obubonero bw'okwagalana n'obwesimbu ebyoleka ekitiibwa kya Katonda. Ne bwe basituka ne bagenda ew'abazadde ne batandika okukuza okwagalana kwabwe maaso g'abazadde ate nga bwe bagenda mu maaso g'abazadde waliwo obubonero bwe balina okukozesa. Asabye n'abazadde okukuliza abaana mu mpisa eweesa Katonda ekitiibwa. Saba Kristu yeebazizza omutonzi olw'ebirungi byonna bye yamutuusizaako n'olw'okubamazaako emyaka 73. Nange tulaba okusiima kuno era n'okwongera okusaba Mukama atwongere amaanyi atulina okulaba n'okukola n'okwongera okukola ebintu ebikosa kereziya. Ye omusumba w'essaza ly'e Masaka John Baptist Kaggwa akkaatirizza omugaso gw'empagi y'obufumbo obutukuvu gw'agambye nti eyo k'eyitibwamu okuzimba eggwanga. Ekkubo lyokka litusaanye okukwata na ddala bwe tunaaba twagala okuzzaawo ekitiibwa eky'amaka ate n'entegeka ya Katonda. Bino abyogedde mu kugatta omulangira Edward Kaggwa Nakibinge n'omuzaana Rose Nampeke mu bufumbo obutukuvu mu Lutikko e Kitovu ng'omukolo gwetabiddwako abalangira n'abambejja abakulembeddwamu omulangira David Wasajja n'omuzaana Marion Nankya. Oluvannyuma abagole basembeza abagenyi baabwe mu Masaka Diocese Sports Arena ng'eno omumyuka wa President Edward Kiwanuka Ssekandi gy'ayambalidde abazunza engambo mu maka bagambye nti bano basaana kukwatibwako n'omukono ogw'ekyuma kuba be bakyasinze okuvaako obusambattuko mu ggwanga. Abo ab'eŋŋambogambo abagenderera okukola ki nga alowooza nti akola birungi so ng'akola bibi Constitution ebalagira nti okwokwezi musanvu. Akulira abalangira abasibuka mu lunyiriri lwa Bemba omulangira Peter Bemba yennyamidde olw'abalangira abeewolukusa okutuuma amannya nga n'abamu tebamanyi kyegategeeza na nsibuko yaago. Tolina buyinza butuuma mwana linnya naye osobola okumuwa erinnya. Dennis Kyobe ne Jacinta Bwanika bakusakidde guli erino Crowkid TV1.